kifo mulungi ndoza omugo ogulabye omugo ogulabye gwaguli mukutabuka wansi wano omugo ogulabye kiboko yetabuse naddala ku eri abantu abali mu kibanga bagezaako okubanga bakola effujjo poliisi esazeewo okubanga ebakwasaganya omugo ogunyose subscribinga likinga atera sharinga embera etabuse abantu baganye okubanga bafa obanga bagenda bwetyo bweri nyongera okutegeeza nti nsuubira olengera mu kkubo amazina amazina agatabuse amazina agatabuse mu makati g'ekkubo amazina agatabuse bannange teyo kamera gwokwake sini eyo ha muganda wange muganda wange ekiri mumakati g'ekkubo kika kika bannaye amazina gatabuse mu makati g'ekkubo ekkubo balisibye abayaye basazeeko ekkubo byongeza olabi byongeza byongeza nekali akawansi aketolako
kwekwekereza naawe kamaleyo ketoloze kagweyo kati terera okankana terera terera Tabuse, subscribing, liking, sharing, natera updates zenyizo kuwa. Right now, omukuru alien skin, tanalinya ku stage.